nnyo mwana w'okkaalo kawo kadda kyali wange mukwano gwange amanya nga nkuwadde mangi oli otya ngoli asha obadde tunyumya emboozi entuufu kati bamaze okusaawo kamera aye n'otandika obumiramira ebigambo gwani amanyi Bukenya mboozi muba mweddira ki akabbiro ate omubala tuveeyo omukyala agamba ki bannange mbadde ndi awo nendaba omuntu atuyiseeko ennyo nga twetegeeza neŋŋamba oba yeye ani abayiseeko nga betegeeza omukyala nendaba ngayo ng'alayiko no ye mukyala Bukenya naye akyewuunyizza aze nokwoyo nakubuuzizzaako kyokka bannange boda egamba etya bannange oda we tuli tukola era ze mbadde manyi oli musaabaze naye sebo kyonkola kutidde akasente k'olunaku konna abali bamanyi nkola era kati tuli mu kukola kitwale nitukola kati soye tukuba akalanga abantu babwire stage gy'oliko bwe bajjanga wano banoonyaani atali mubbi kubanze okusinza bwenkulabye mutuufu layika oli musajja wa mazima nnyo kuba ndi musiraamu bakusaala jjuma batolere ku salaamu awo babuulire ensonga Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naye ng'oli musiraamu Nabatanzi. Natoola dda shahada nze kakati bw'obeera Dianah eno mu busiraamu bakuwa lya Madiina lya Madiina nalaba kkulu nnyo ne mbagamba nze lwe temulimpa siryagala ne bankyusizaamu tobeera ng'oli mmanyi kuba ne mbanga ye Madiina ye Madiina kati bwandibadde ku ttaka ng'ovunnamye obuuza nnyoko asiyeyo kati kale kati abantu balagire eno stage bagiyita batya we tuli bagiyita Mpererwe bodaboda stage Mpererwe wetusanga wetukolera Latifu amwetaaga wamusanga mbeerawo obudde bwonna bamanyi lya Bukenya bamanyi lyani erinnya lye basinga otegeera wano lya Kaseenene lwaki bakuyita Kaseenene linnya ppanvu lyava wala owazirya nnyo kirabika ne bakwedya Kaseenene kayimba kyakasinga okunyumira kayimba akasinga okunyumira ka lutalo kayimba akasinga okunyumira ka lutalo akagamba katya babongoota ntegedde okaweereza ani babongoote bwe nkaweereza era nkaweereza maama wange ayi maama gogamba babongoote oba mami kamuweereze naye afune bakaweereza abamuli obubi abamuli obubi abatamwagala babongoote bamuveeko yeyagale naye nga komanyi bwe bakayimba tuyimbe muze nawe naye kimanyi obusiraamu ate tebukkiriza musajja kuyimba abasiraamu bajja kuguma leero jjuma nabo bakimanye ate era osadde kakati awo bo bayiseeko nnyo sala tenyimbire ddala kanga mubukanzi kale kayimba kikosinga okumanya otera okayimba yimbamuko yimba zensinga okumanya nga zadda tuyimbemu ako kuzedda ulira Bukenya aleete sound aleeta kanga mwawo nero akitondeka kale tweyanza gye tweyanze gambi bwe balo tuwa obudde obedda no ndi ku bode nontudde nga nguminkiriza gaidde natuula nga bw'oyagala munnange bambi tweyanza nnyo Bukenya webale nnyo webalire ddala tuli Mpererwe n'ennyongera okubajukiza abantu b'Ekkomamboga tugenda kubeera nammwe tubuuze ku baana abali wano seba oli otya ndi bulungi ndi eyo obedda ndaba bode yo yevaawo n'etambula bw'eddayo egenda naye sente ng'okola nnyingi era tezimala bannange amanya gwani manya nze Jalaluddin Mugula ani Mugula Jalaluddin mugula muba mweddira ki mamba oli wa mamba mwe bansuuga Butereevu mpozi eyo eba mamba ki Gabunga okay kakati awo mubala gwammwe guba gutya mubala gugamba nti sirya mamba amazzi nnyo mwayigaako ne mumala ate twayigaako kya butonde kyebwa Obuganda butulimu weewaawo kayimba kyakasinga okunyumira mu bulamu bwo obwa bulijjo kano bwe nkawuliriza kankolera kayimba akasinga okunyumira kayimba ndowooza kasiri regular Spice Dianah akolera nnyo Butereevu yimbemu
Ejaddala tuyimbemu. Nkaweereza mukyala wange. Mukyala yani? Mukyala bamuyita Nantume Hadija. Bannange abasajja baagala bakyala baabwe. Wulira. Nantume Hadija. Kati oluvaawo ng'owoza mbwera oluddeyo oli luddawa obadde naani era omusajja ono n'atulira live ku terefayina. Bwana tumuweereza kayimba tutandikemu Yaddo ina bangi boolabe eyo siriregera era bagambe bamanye nti eriyata liregera. Naye bannange tonyumidde kino nga nono tugenda kubeera wali eri Komamboga. Manyiwo. Omanyiwe Komamboga. Kati abo tugenda okubeera ekyo ky'olunaku lwaliro n'enkya aba BBS Refine wandize n'oyitayo ne Hadija. Nja kuyitayo. Mugambe yeetereze atekemu buli busomi n'abwambala. Asimanyi naye tabwambala. Kati wemba ntambulamu ayambala buliwa. Alina kwambala zigoberera obusiraamu. Nange Haji naawe kale naye tunatukuba muko kadongo kati ngayimba kayimba ako era saamuko kale waliwo zino empale ngemukuttemu oba tusikati ajja kusaawa kasita osazeewo tweyanza gye tweyanze webala tuwa obudde. Amiina. Kati abantu bajja okunoonya wano gwe bakuyita lyani? Nze Jalaaluddin. Era lye bamanyi temulimu aka. Tolinga kaseenene. Kale tukyali live ku BBS Refine nebeera program kiri kitya seba oli otya munnange? Ndi nyabo. Bagamba batya abeeka? Balungi nnyo. Wabaleseeyo? Ennyabo. Oba afubutuse bufubutusi? Aje bali balungi. Anti batugamba basajja temusiibula ku makya gwe olukeera kasoba boda zwi ng'olinnyako bulinnya ng'ogenda neeza akameeza toleka. Ani abalimba? Gwe batugamba. Babalimba. Omuntu alina okuba n'obuvunaanyizibwa. Ffe abavubuka ab'omulembe omutebi ate tubeere nga tetulina buvunaanyizibwa. Mwebale tusalako mu kitundu kyaffe. Amiina munnange. Batugambye omanyi kati wano mbu accidents ezibeerawo mpitirivu nnyo gwe ekyo kituufu? Babalimba. Abatabeerawo ate be babagamba. Anti teeka bayise. Baleka babeera bayise. Wandiyogedde ku kkubo ebbi. N'otayogera. Kati bannyonnyole ekkubo bbi mu ngeri ki? Ekkubo lyaffe eryo liraba. Lyetaaga kukola erya nammere ekiteezibuwambo tyogamba toliwulirangako ng'ate mwabasiba. Nnyini nali ndiyiseemukko nina n'abakyala weewandegeya yazimba ludde eyo era bwe mpita bwe ntogenda omubuuzaako lyempitamu naye bambi lyo bbi naye kati gwe alibeerako bw'okuba omulanga bajja guwulira nnyo kati bannyonnyole wanawa. Ekkubo lyonna lyonna okuva we litandikira paka gye ligenda nammere kiteezibuwambo wonna gye bayiwa kasasiro naye ekkubo tebalikola. Kwegamba tuyita mu kusoomozebwa oddikolerako naffe. Tuyitibwa mu kusoomozebwa oddikolerako. Olowooza ani avunaanyizibwa? Okusooka kwa byonna nze njagamba gavumenti kuba yeyina otuwa services. Yeyina okulitukolera. Kati ugambe gavumenti era etuyambe. Era gavumenti etuyambe oba KCC eyeetwalayo kasasiro etuyambe etukolere ekkubo lyaffe. Oli yina bwakonyeeko ye mukyala ani? Mukyala Kisaka Dorose ene wamwe akolanga ani? Akulira KCCA. Executive Director Mulamba. Tufudde asula eno. Tamanyi naye alabika. Ayinza n'okuba tamanyiiyo. Togamba bugambi n'abatukulembera basirise. Kwegamba buli omu asirise. Kati mwaba kamera oba mwabogeddeko naye buli muntu asirise teri atufaako. Bannange mufe ku luguudo luno abantu bafa. Shoni balengezeeko walindozolane kajjambu kakwata we watandikirwako naye gye weeyongerayo mu maaso. Anti ati bw'oba oyitawo buli lunaku ng'olina emmotoka tosigaza shoko zonna ziba zifudde emmotoka batosigaza kati ate aba boda bo kikabuka. Maaso ye eriyo kakoolansi. Teri lwali lwa kolansi ne bamugjamu ne baluteeka ku oligino w'ettaka. Naye ng'ate akayimba kasinga okunyumira kanaaba kayimba ki? Akayimba singa kwagala ka Kyagulanyi. Kayimba ki? Kyalenga. Tuyimbemu. Ekyana kyalenga. Kyandube kyalenga bosi. Ng'oli bulala. Gwe nyini ekyana kyalenga. Wayiseeko dda toli wa bulijjo. Bagambe bannyonnyole ate tuli Komamboga bannange njagala okubategeeza mwenna mujje tusobole okunyumirwa nkusuubira okubeerayo Komamboga. Bwe weesirikire BBS at 7 yinza obutabaayo. Bulijjo mubeera munyonyo mubeerawa naye nga muzeene ewaffe. Munyonyo yokka naawe. Yonna mutambudde kati muzeeko n'ewaffe Komamboga gwe weesirikire.
Mbeera na mmere. Ennyabo. Oli neighbor wange naleta ebyadala. Ebyadala tusaaga oli neighbor wange. Kyabbeeyi bwe mbadde yibawo naye mbadde sikimanyi. Bakuyitani amanya amatu. Amanya nze Mutemi Muhammad. Wano bamanyiriani. Bampita lya Medi. Erya Medi. Kale tweyanza gye tweyanze ge bambi webale tuwa obudde. Webale nyebalire. Namwe mwebale kujja ne mutubuuzaako n'otukyalirako ekkomambo gafena gye tuli. Tuli. Kale tweyanze ge ku BBS Refina kwe tukyali nja kubanga neeyongera naye kati waliwo eyakasimba oli otya anko bulungi gyebaleko kale nawe gyeba kasana nkuba kiki nsana mungi naye ndabye nga kakuba kadde katandise ofuuyirira enkuba etulimba tesobola na kutonnya anti batugambye abalogo basibuke n'abaloga enkuba tewali baloga tuli ba ddiini nnyo oli wa ddiini ki ndi musiraamu batwolere ku salaamu abakulaba tuli live ku BBS Refina program kiri kitya Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muli mutya mwenna abalabi ba BBS Refina. Ababuuzaako nze Ssemakula Shafiki. Omwana wa Lugave bannange oba okitegeera mpozi nange nsanyusa okulaba bannange kale bulijjo nkulaba ku TV nange nkulengera mu yange tekisoboka obeera sayidi ki mbeera wali enammere nammere oba neighbor wange n'oli aŋŋambye naye Medi nti abeera nammere kati oli acomplaini nze ku luguudo bikigwe ebisinza okukalubiriza mulimu gwo guno ogwa booda bingi wese tuyisa bubi olwokuba temulina helmet toyina gundi reflector ebyo byonna tubikubeera nabyo naye ne bakwata nga bakulanga ki poliisi ebe bakwatira ki baagala driving permit ya bbeeyi yameka driving permit ntwala namu 5 kati okuŋŋanya emitwala namu 5 giba mingi nga gyovuga siiyo ddala nga gyovuga ya looni oba nga siiyo naye ebbanga lye baba banjiza mwaka mulambo oba tokakuŋŋanyizaawo akasente ako ati kati obuzibu bwaffe sente tuzikolera naye zifuna gye ziraga bakyala nedda tulina famire anti bw'obeera ne famire otetenkanya enzaala n'obalirira enzaala n'omanya ati abaana nzaaleyo 3 bammala abanzaaleyo 4 n'omukyala mbe n'omu naye babboda batugamba muyitiriza buli gwotika kasitoma gwafuuka wuwo nedda siwe kiri batuwaayiriza siwe kiri famire obeera n'ewaka naye ng'ate etaaga olya n'okunywa so ate nga nakasente kakyalabika bulungi abantu ba bebi paala balipira boda ndekamu tweyanzege bannaye ku program kiri kitya kwe tuli mbeebaza nnyo mwebanywe baite webalakaddeko tuwadde munnange Dianah Nabatanzi yegwe yenze Nabatanzi ate mukulu wasala ofuna Nabatanzi so kyonkoze sikirabanga muganda wange era obugere mutegeeze nzija obukebera Refina kwe tukyalikkiriza nsoke nkole ku nsimbi ate oluvannyuma ngenda kuba nga nkomawo wano we tukyali tuli Mpererwe mu programs endala tukoleddeko eri tubadde ku mbuzi shoni nangulira embuzi bannange shoni antoddemu ssente kampumulemu nkomewo tovaako